تيغولو تشيغوندو شيخ صالح عبد النور عبد النور تشيغوندو تيغولو من ابو قيري من ابو قيري يوا والي مغوندي مو وليك يا غوغت كو موتشي ايه يا ربي يا ربي وبقول ماني يا ربي زين بماني الله اكبر زين دي ويك كانغلو ميدا تشتابازي ميزي Ya tewe enosaidi zeka yunga. Zeka yunga. Esebo. Ok. Sebo tukwa nilisa nyote. Masha. Kwa waliro. Esebo. Tuli uramadhani ya chitiwa. Esebo. Tuwa kwa entanda joge utusipia yuru waliro. Entanda antuna kuno ya kuno nya kumanya. Na kuno nya kumanya. Kubanga. He. Tetuchi aina chia kwepu wa samaso ga Allah. Hmm. La udhura biljahal. Tetuchi ya kwepu wa sabu takulachi. Butamanya. Utamanya, lwachi tetujia kwe kwa sababu. Utamanya, bawali mwebali. Abasomi obusiramu, nebabu kogoka. Muntu asobola genda yuna asoma. Kati olie kwa suwachi inga Ramallani. Naam? Naam. Ojisobiamu. Nga yirimu ye kutangide ujisobi? Ha? Nga yirimu? Nsobizu uko la sawe. Olie kwa suwachi inga abamanyu webali. Osobola okubabuuza ba Sheikh Swale Kigundu webali munabugerere. Sheikh Abdul Karim Mugendera webali. Sheikh Kanjogere abo Mugendera batuliranye bo bechagwe. Ba Sheikh Dr. Semudu webali Kanjogere bugerere yokka. Yeah, Abdallah Serujia Hafidho Bukenya Amir Nam. Amir Yunus Kafuma, Ishaq Mawanda, Sheikh Zakaria, Ebu Gerere, Ejude Bama Sheikh. Buli woli wona waliwo? Bama Sheikh. Waliwo Bama Sheikh. Togenda kwe kwa samaso ga Allah, kintu kyonna kye wakola. Ekirala ebitabo bikubiddwa mu nnimi ez'enjawulo Oluganda, Luzungu, Luwarabu. Ekirala kuyiga kuli buli wamu kyenkana ku TV. Radio, Radio Par, Masha Allah, Radio Bilal, Masha Allah. Masha Allah. Naam? Voice. Kati, ukuiga kuli buluwamu. Esimu yenu mwalimu mkulu. Sobula, na hiyo yeta agisate ngwa mazo kufunachi. Omusinji. Utugamba nyo. No ingiramu kugugo. Bulichyo ya galo chifuna evitabu. Waba walimu ku YouTube kwebalimu. Nseze nja ulo. Na ye? Oina kumala kwebuza kubamanyi. Ani gosomako. Ani gosomako. Sigamba ekyo kijja. Alonzi mu lwayo ani gosomako. Na. Kubabo ndaba nzo kuba we bali na ye ani gosomako. Anti okusoma kwa mirundi ebiri. Obo omuntu okufuuka omumanyi. Yeah. Waliwo okuba nti yasoma nafuna. O ekibiwandiiko nti mumanyi era nakakasibwa. Nti oyo yasoma. Oyo musomeeko. Naam? Naam. Yasoma university mbali neba mutikira yaba mumanyi era asomwako amutikide wano ku call mujita mtiyo Islamic College University ezitu inane ya Uganda nendala oya bera mumanyi ngera bobo yagala kusoma byansi era mumanyi nti ona ina diploma mchino ona alina degree mchino na ina degree yokubiri wakati Nebye dini no bwebiribwe era bwebyali badde ne wakubaddenga abantu bewagula abamu ne babyewanira kumu nti tinze siina na baluwa yonna nayenze zemba tuzisa la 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 ekirala bil istifala n'okola kine kusaasaana amawulire ne geasaasaana nti fulani mumanyi Gatia, ngabuli mmanya mwako bujulizi nti oyo. Amanyi. Mmanyi. Gendo ukolechi. Omusomeko. Na. Omu kubakule mbele abalongofu. Sahaba wa Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Gubaita Abu Darda. Nabi agali kulli ummatin hakim. Hakimu hathi l'umma Abu Darda. Ulichibina chaina basajja abakenkufu abageze nyo wabagezi munyo. Naam, na ya to wechibina change ya Abu Darda. Amir bin Uaymir. Naam. Sahabo yo.
يغانتي العالم والمتعلم شريكاني في الخير او سوم ا سومانيغ اوماني اوماني ايه نمتعلم نانو نيوكوماني نانو نيوكوماني شريكاني في الخير بونا بيغاتيرا كوكو بيغاتيرا مبيرو بيغاتا مبيرونجي باتيا نعم كوبل تشيرونجي تشيتوكا كونا كوماني توينزا كولونغا مانغا توسومي Tuinza kumanya katonda unga tusomye. Okufuna amanasu bwebitibwe byeddunia eroi nakumala kola ki? Kusoma. Kusoma. Chabaga al-alim mutaallim. Sharikani fil khair. Omanyine igiriza bega tambirunji. Ne wasairu nnasi la khaira fihi. Abantu abasigadde tebali mukalunji. Tebali mukalunji kyatamanya. نعم هو باتو كانو غانت الجاهل عدو نفسه اتماني مولابي وا مويو وا مويو كاتيا بابا اسوبلو كو اومونتو اسوبلو كو مولابي وو بلابوي وو مويو اتي اورو اورو مولالا كوبانغا ابوتامانيا بوسوكا كوسا نيني بو ابوتامانيا نيبوكوسا abana nebukosa ekika nebukosa buli kimu kyonna kubato kola ki tomanyi hatta natusha alibatu nga tusha asoma ku sheikh waffe sheikh amir ahmad al-ruli mu bye bakwasanga abaana abato yaga nti swadiq aduun jahil swadiqun aqi aduun aqil khairun min swadiqin jahil omu omumanyi omukwano naam okubane mukwano gonga tamanyi naam naam ate kya bulabe eh okusinga mulabe wonga akola ki ngamanyi ngamanyi obulabe bwatamanyi naam naam bokosa nyo kusinga obulabe bomumanyi bomuntu amanyi obomugezi Kitegeza nti olibwa aba mukwano gwo nga tamanyi ata akukosa nnyo okusinga mulabewo nga mumanyi nga mumanyi kuba ye tajja kuyitawo naye ono ajja kuyitawo era ebyo bye bizibu bye twafuna mu duniya ni wano naam oli akuwalana olwokuba tamanyi olwokuba tamanyi naye ate n'osanga hey. akuwalana nga amanyi naye oyo ate yakhafu naam akhafu yasinga okuba omuki omutonotono kati sheikhe ku nsonga y'okumanya fena tumanyi bulungi yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat allah situla abamanyi mubakkiriza amadaala aya kyetegeeza singa abamu bavunula nti Allah asitula abakkiriza n'abamanyi amadaala la wabula etegeeza nti Allah asitula abamanyi mubakkiriza amaki amadaala ekyo kikulaga obulungi bw'okukola ki bw'okumanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti man yuridillahu bi khayran yufaqihuhu fi ddin Allah bw'ayagaliza obulungi amu muize omuyivu muddini omukenkufu muddini mudde lwaki abantu kubiriza tubere bamanyi dini yafe tujisome era okusoma eddiini kye kisinga okusinga okuyiga eddunia newankubadde nga eddunia tujyetaaga irimu yeddunia ilmu yaki kuno yaku ompanga dentia naye yo eyaki Ya akhira ya bulamu obutagwawo ya kusembereri Allah tabaraka wa ta'ala wal fawz bil ish wal fawz bimada bil janna kwesi manachi najjana kati fenga netuba kubiriza abantu basome dini yabwe bajiyige tabeko asamiaka tianze ni miaka ana sikyasobola kusoma la
nimyaka atano sikyasobola kusoma baswaba banabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayigwa obusiraamu bwabwe abasajja bakulu nga basajja bakulu bakadde kati bonaba togiyize nam na ojja kukosa obusiraamu nnyo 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 kuba toyize diniyo toyize diniyo ebimu ku bigambo byomumanyi gwe twogedde Abu Darda bye yagambye nti abantu balimu emirundi obulungi bwa mirundi ebiri namba yagamba nti alalimu omutaalimu sharikan fi lkhair omumanyi begatta nayeyigiriza begatta mu birungi wasairu nnas la khaira fihim abasigadde tebaliimu kalungi ko nayagamba nti ugudu aliman ugudu bukese nkyanga oli mumanyi au mutaalima bw'oba toli mumanyi beera bukese ngaoli yeyigiriza au mustami abeera awuliriza kuba awuliriza takola ki taviira yaawo oyitiriza okuwuliriza n'owuliriza ekintu ekyo nakiseeka yakisomesaako namuwulira agamba bw'ati era bw'owuliriza ennyo oyinza okufuuka omumanyi naye nga tekimala nga tufunye musingi n'osoma irimu gyetandikira nam kuba irimu tulina gyetugitandikira ne gyetukoma wala takun rabia fatahlik togezaako n'obeera owokuna onoobeera owokuna ojja kuzikirira hatha huwa ljahil yatakolaki yatamanyi ajja kuzikirira butamanya bukosa nnyo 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 fi ddiini wa duniya walakhira bukosa omuntu mu ddiini bukosa omuntu mu akhira bukosa omuntu mu nsi ye kati baganda bange abalungi abampuliriza ebizibu bye tulina abasiraamu ebitutuuseeko nam biva ku nsonga bbiri ensonga esooka adamu lilm obutamanya tufunye ebizibu bingi nga bitutuuseeko olw'obutamanya nga bye tujja okulaba ebizibu bingi nnyo ekizibu ekyokubi ekituuseeko nga ffe abasiraamu kitutuuseeko adamu lamal bililm yeriwe nam obutakolera kukumanya kyova olaba nti abantu babiri bakosa nnyo omu atamanyi akosa n'omumanyi atakolera ku byakolaki ku byamanyi naye akolaki akosaakosaatyasheekhu waffe amir yatuyimbisanga laga fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku ng'agamba atyo oloseeka amiri fasadun kabir nyambaako taabu kizibu kinene okubeera ne alimu mutahattiku omumanyi amenya amateeka g'obusiraamu omumanyi eyebikkula ati omumanyi eyebikkula ate atya golaba mu biduula golaba muki buli awali akakyamu ngaomulaba abeerawo wa akbaru minhu naye ate amusinga obubi jahilun mutanassik nam aye atamanyi akola ibaada hatta oba yali muhammad bn shahabu zuhuri au ghairu min assalaf mubakulembera yagamba nti nam abantu babiri fitina kikemu al alim alladhi la yamal biilmihi omumanyi atakolera kukumanya kwe waljahil mutaabid n'atamanya asinza allah tabaraka wataala kati ebizibu byonna ebiri mu busiraamu biva ku bantu ababiri nga ala sabiri lmithaali kyokulabirako bameka abagenda mu shiriki ndi nabagenda mu ssabu bameka abagaa nti abantu bafudde nnyo nam
na ye tuina kusamira lubala labika yakola ki ya enyiga ya nyiga echo lwachi abantu kibatuka ko bameka abasilamu ngabaga afe tuli basilamu tuli baganda abasilamu tuina ebyo buwangwa bwafe bwetulina okukola ki okukolerako bameka abagenze mu bapasita babasabire nga basiraamu Allah beyagantu wamadu awul kafirina illa fi dalala batakkiriza okusaba kwabwe bubuze bwerere nayogera mu aya endala mu aya yennyini gyetandikira illa kabastu yadaihi ila almal yabluga faahu wama huwa bibalighi kusaba kwabwe yakufananya ng'omuntu ayanjuluza engalo naziteekamu amazzi ngayagala zituuke ku mumwanywe wama huwa bibalighi tatisobola kutuuka naye oli agenda mbapasita kubanga bameka abakyali ku byobuwangwa nga bikontana naki neddiini bameka abalina ebigali bameka abazina abalongo bameka abalina obulira bw'abaana nga babusaba mu bizibu bameka Sheikh Adam Doctor feyagamba aga nti abasiibula kabuli abasiibula babbaaba we nga bafudde ne bamuggalira mu kisenge basiibule balina omukolo gwe bakola kwegamba bintu bingi mukhalafat okumenya amateeka kungi nnyo naddala mu janibu ya tawhid kusaidi ya tawhid naye nga sababuhu maadha butamanya aljahl butamanya ekirala inkhidhalu lmuslimin inkhidhalu muslimin basiramu okufuuka abawansi twagana okuyiga eddiini yaffe kyekitufuula abawansi antum qaumun sheikh ali wasuma mani tarikh a'azzakum allah bil islam fa in ibtaghaytum al izzata fi ghayrihi adallakum allah fekitiibwa kyaffe kya busiraamu kyakukolera ku busiraamu kyakunoonya kumanya ddiini yaffe naye bwe munoonya ekitiibwa mukitali busiraamu adallakum allah Allah bakakanya Allah jabafuula abawansi kati twagana okuyiga Qur'an ne tusuubira nti ekitiibwa tujja kifuna nga tusomye ebirala wa aina al izzata allati nina kizeya ekitiibwa kye tufunye mu birala illa okubeera abawansi ne tutuuka n'okuyitibwa bakasasiro nti abasiraamu kasasiro tebaasoma aleke ekyo so utasarufi n'olw'ebikolwa ebimwe ate nga byabayivu abasiraamu mulwanira mutya akazindaalo muslimin nga nsonga ki kuba mwagala nze mufti nze gundi abasiraamu mwali badde mwawukana wano sinnawulira nti abakiri bannamugongo baawa mwe gosinga okumanya antum alam biumuriya bawakibwanamirembe balina abakulira eddiini ezo babayita basatu ahumu ala alhaqi bali ku mazima naye kubadde nga basuubi bamanyibo nti bali kuki ku mazima naye amazima gali gamu inda allahi wani era balijja nago be bagenda okukola ki okuyitamu be bagenda okwesiima kati naye awo tujja kulabawo tujja kulaba abasiraamu wuthaaka guthaai sayir nga nabbi bwe yatutenda twafuuka jjovu eribimba obubiibi naye ku mazzi naye nga teriina mugaso ki ekirina omugaso g'emazzi gennyini naye jjovu ama zubadu fayadhabu jufa waama mayanfau nnasi fayamkuthu fi lardi ejjovu ligenda bugenzi nga teriina makulu naye ekigasa abantu fayamkuthu fi lardi kyo kimala akaseera mu ttaka
gamers ruvanyuma ni gameza gameza naye abasiramu na biyaga gutha gutha isail bafuka ngeje veri tambura eh jovumu eribimbo bubimbi eritaina makuru muhadisi yushaku an tatadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akala ila qas'atiha sera china atera ebina bikolechi bibe kunganyirize ngabaliwe be kunganyiriza ku kyokulya kyawe ngabwe nga ati ya shekhe kalungi jatulie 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 nemujja nemulie kyokulya nemukimaliriza nene ebina byonna ebyeddiini endala kuba nzikiriza zonna zeegatta era ku kyaki enam zikkiriziganya ku nsonga emu erwa eyokuba nti bwe babeera ku saidi n'abasiraamu babeera ku saidi enzikiriza kizibu okuzisanga ng'abasamize bali ku saidi yaki y'abasiraamu kyokulabirako nam kyokulabirako ekyako abahindu basinza abahindi basinza ki Buddha bana bali Buddha abachina basinza Buddha abasinga abahindi basinza nte abamu Buddha nam nam sawa eno bali ku Israeli oba bali ku basiraamu bali ku basiraamu abamerika basira bana bayina kye basinzo bamuliro kuba ba president bonna teko kubanga ekidiini ekya kirimu nero jja kulaba basiraamu bana bakusaidi nabo bajja kukusaidira kati kyaga nti tatadaa alaykum al-umam bina bijja kubeso kubwe kunganyiriza kama tadaa alaqala ila qasati aga bantu bakunganya ku kyokulya kyawe ku rusiniya rwawe nabina baswaba ni babuza wechitibo nabii na Muhammad afa min qillatin hum yawma idhin ya rasul Allah kiri sinzira kuba basira bagenda kuba batono naga anti la nedda tebagenda kuba batono walakinahum ghuthaka ghuthai as-sayl abasira bagenda kuba jjuvu nge jjuvu etitambula yunza'ul mahabatu min qulubi aduwihim Allah agenda kujja okutya mu mitima gy'abalabe baabwe abenga tebakyatya musiraamu yenna nam wayudhau fi qulubihim alwahan ate Allah ateeka mitima gy'abasiraamu alwahan nabbi be baali bamanyi nnyo olulimi baswaba bwe yayogera ekigambo ekyo baba tebakiwulirangako ne bamubuuza wama alwahan kiki kitegeeza munafu okuyenjebuka wenna n'oba munafu nnyo nam wama lwahan wahanu kyekyokuyenjebuka kyeki nga tebakiwulirangako n'abaga hubu duniya abasira bajja kwagala nnyo edduniya ebyeddiini babiveeko ebyokukulaakulanya eddiini babiveeko ebyejjukolerako babiveeko wa karahiyatul mauti ate batamwe okufa kitegeeza nti ebiseera byabwe bajja biteeka mukunoonya liannahum yuthirunaha anil akhira kuba gye balaba yeesinga akhira naye bali abaali bakulembeza akhira ku dduniya olaba ng'obusiraamu baabuweereza baali wamu baabukulaakulanya baalina ekitiibwa nam kaana adauhum yakhafuna minhum bakutokkeera nam abalabe baabwe nga bakola ki al-izzatu lillahi walirasuli walilmuminin walakina almunafiqina la yalamun kitiibwa kya allah n'omubaka we n'abakkiriza amakulu mbeere bakitiibwa bililm n'okumanya washaraf mbeere bakitiibwa biriasa kankaleke mu luwarabu mubeere bakitiibwa bilghina byonna mubinoonye mubifune mu makubo amatuufu nam agataliimu bikontana nabuki nga buisiraamu nga wana uganda waliwo okuba akalulu mugende mwegatte nam naye abasiraamu nga imaamu kasozi bwatera okugamba sekakingi bwe yeesimbawo ku bwerosi
gabaga otetulonda imam abasira be basoko mukuba amajamashi abavundu abavundu ne kalitonda imam ne baleta byonna oyo bwati oyo bwati emenye wo nam emenye wo kwesimba wo soko kulonda kulungi nyo nam na omuntu kaluru ke kamutusa kuki kuki kuliengedde abasiram wetwate kawo jema baga anti abasiram tetunatuka abantu abasiramu mitwalo 10 bokabe bakola ki bebalonda ne turu kama kubwe gategaina ki tegaina mko ama kubwa galeto obuzibu ago busiramu te tebugakiriza tebugakiriza nam nam nolo ekyo baganda banga balonja abasiramu yes twafuka ba wansi bakwagala dunia netutamu okufwa twafuka bwa wansi olw'okwagala ennyo dunia twafuka bakodo nam twafuka nga Allah bwe yatutenda nti wakana linsanu katura teyijja omuntu watetante shekhe waffe shekhe wa bashekhe waffe Abdurrazzaq Matob yali avunula aye laga mukodo sita kage mukono sita kage mukono sita kage Allah akbar naye amanyi nti bwana gabajja kwavua sente tebaziswarafa fi turqil khayrat almuqarriba ila man ila Allah makuboga birungi ebisembeze wa Allah Allah nayo oli bwagagga wala kyasooka kujoga neki kyebayita okujoga kola bikontana naki na dini ya dini abambazimbidde bamalaya amayumba naye nga muziki tyawaayo lukumi muziki tyawaayo lukumi okay. Abamu baguze tikiti ne bagende Dubai Londoni naye nga bagenda nabaki bamalaya motoka alfakhira najugulira malaya nam yebbe ninga abusiramu bwobuza nti ukyalo kuno kwe bamuzaala omwalimu atambula ati omwalimu atambula ekyo si kyejagadde ekya kukyalo kuba muzaala obusiramu abukoleredde ki abukoleredde ki la ila ila Allah akasomera akasinga obubi keka abasiramu ninga abagagga Oh, akade katulide mpinga. Na ye, auliza chikumusambu, katanyuzi mweta pale FM, tuline Sheikh Kassim Chinji, msumesa kumahadi bilali islami, kachiri. Na ye, madrasatu bilali. Madrasatu bilali, wa ise. Wa mahad malik, fahad. Fahadi. Na. Tine wali, wana Lusanja. Lusanja. Naam. Na wao aliyasomesa wao. Na te director. Na teta director. Aliyasomela kana director. Okay. Na kano sebo director kwa Hanani Junior School Masulita. Masha Allah. Masha Allah. Naam. Naam. Auliza tugenda kuanga tusuka kawo. Tujja kuba tukomone Sheikh Kassim Chinji ude bujja kwa bwachiro sawa 5. Insha Allah utala tuongeleze kawo tukomye. Nsubira nti nawo uje kubanga omazo kubanga omulamu. Mbade ni munage wano Sali Nasif abadde mbiyoma abadde ku YouTube abadde ku mkutu jona Facebook wajyo kubanga ni programu ino mujongerayo tubibaziza nnyo era nituwasabira mbere bulonje Sheikh njaga tusibule atuleka mesi tano kantumire mama Ahmada mama Bushira mama Kanitu ngoto bagatta ku mama kachiri yao awo na baino kwa Cesar ne mama Mahmoud na yemutumidi baino kwa Cesar baino kwa Cesar ebugerere muwe bugerere muwe masulita mashallah kale muwe wale nyabe masulita kubanti mgera maso nga mtuliza manyabe lake sazo nga wateka futari nabe bugerere wa mirongo wa gena maso atamu manyinti akatunda nyokaka Okay, tuyazege, Sheikh adalude kuita wano na insha Allah ajja kuita wo mpola mpola tujja kulabaga na budde bujja kwa bwashiro insha Allah taala zaka lunji ya msafa ibadira wallahi ni special na Sheikh Kassim Chinji tubagaliza umsalamu mulunji atakomira pera bakome tujja kulabaga na budde bwashiro assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.